munagenda nga muntu mubi nze njawukana naye era kati ona mujjako engalo ndaba mulabe kati to atakyali mukwano gwo mu bufunze kyokka mulika nze tokuba erina eri era kyekindeese watukira ku nsonga oŋŋambe ensonga endeese yeeno nzize kutaasa famire yammwe mpulira otya Stuart oyo gwe mulina musajja wa bulabe nnyo musuza musota lwaki nti ekisooka ayina obukugu mu kigambo kye bayita obwenzi ayenze ensi n'agimalayo era bwe muteekwatekwate ne musala amagezi muwedde era nekyovulabwe ensonga eyokuba nze Stuart nkuze naye mumanyi yava kumukubeera mukwano gwange muganda wange naye ate ebivyo byagenze akola fuba nnyo okulaba nga bwe mba nsobodde ntangira kati nze byenkwatirako weebya Stuart okubanga mwenzi nantirabayo olw'okubanga nti nno ewammwe abantu bayo tebategerekeka bulungi naye ate ggwe nga oli mukazi ali strict ennyo ate afaayo atanyigirwa mu ttooke kenjagadde nzijje mpite mu ggwe awo mmanyi kempise mu ggwe osobola okuyamba famire yamwe neetagwa mu buzibu kubanga maama amwe ali mu bulabe obutagambika omusajja mwenzi ekigenda ewala era maama wamwe bwe mutalwana nnyo muwedde ate leero Stuart yakoze kyeyagadde ani gw'omanyi oyo mulala eyo gw'omanyi kale kankulage manyi bino byonna byogera obwogezi oyinza okugamba nti nnimba njagala olaba obukakafu